Are you busy? Me busy wane no nebuza buza kale mkwa. Nawe je bayi. Kale kakati. Ensonga eriwo. Ati ebintu byakasente. Kati mbadde saagala sente zino kuziweereza buweereza. Omanyi mbadde ne ndowoozaamu. Nga basi no sente ziweereza buweereza. Kinzo obutakola bulungi. Ningamba lwaki nze kennyini seetuukidde nenkeya ng'ebintu byo bulungi. Olaba otya? Tekyandibadde kibi naye. Omanyi naawe. So akubeerawo nga toli kumpi nange. Singamba sente tozibaweeze kuba ekikulu kya sente si ggwe. Gwe zibula. Tuyinza okugera bwe titi ate netiwaka teriiko. Ate sente zaakutte waliro sente mukwano mpitirivu. Soko leka. Okuggyako nga ku luno wakyusa omuntu. Naye bw'oba nga bulijjo gwe tukozesera gwe wakozesa ate zibula ziti. Omuntu yabadde akyali abadde busy ate mba njagala ebintu biterere olunaku lwaleero. Jjukira nagambye tuli kadde. Okitegeera? Mpuliriza mukwano. Ngenda kukwata sente ezo nzitwaleyo nze kennyini nti yali mmanyi nti ebintu biteredde bulungi ndyoke nkomyewo. Banga sidde ni sawa ndo zange. Ntegedde ogeyaga kwata sente ozitwaleyo gwe kennyini. Naye wabanga muntu omugwe tukoze bulijjo mukwano. Sigamba nti noba sikwesiga oba ki naye gwe nsinga okwetaaga. Sente tuzisindike gwe osigale wano. Nze ebintu mbimanyi. Ojja genda lunaku lumu bbiri ssatu nga sikulina. Sigenda kulwayo nkugenda essaawa egi ngenda kuba nkimaliriza. Ebintu by'okuweereza sente yes birungi. Nyinza otuukayo nga netiwaka y'ekyanzi. Oyinza okuziwa omuntu nafuna accident. Sente zafuna bazitwala. Yasobola funa accident mu kkubo oli azze okudduukira sente zasooka otwala. Miliyoni 15 ozimanyi. Togenda akomawodde. Sigina na sula yo. Ogenda ddi. Kati obudde bwe buno kati. Kira kye kinkomezaawo ku speed nzioke speed. Zinagenda wala saawa 12 nga ndi wano. Walai lero sibitegedde gamazima nedda bulijjo ngamba n'enzikiriza naye ekyaleero mpulira nga kiganye. Muli mpulira nga nze munda nga sikikkiriza tukwate sente tuzisindika oba zibula oba tezibula sigala wano. Mukwano, business tugyetaaga, sente tuzeetaaga, sente muzeeyi atuwadde azituwadde. Kata nagenda wa munda ati zaabuze, twazisindise ne zikwata mu kkubo ddala, twaziwadde omuntu. Aiza n'okubulawo. Ezo sente nyingi. Nze kugwe ne sente. Gwe nsinga okweta akati gw'ogenda n'obulirayo. Nze sigenda kubulirayo. Sigala waneno. Sente tuzisindike. Tugeye tuzisindika aba. Wezebula manya nti sente zaffe zaakoze eki zaabuze. Bannange. Nze omanyi sente. Mba sina sente omanyi w'embeera. Wanda baluli eri. Okiwulidde. Wanda baluli. Na mpisi badala bubi nnyo. Sente kazazi nabula oyagala hanfe. Sigenda kulwayo. Kati yagala nkumuwona nga ninga omulwadde. Kyeva nkwagala ebintu obitegeera. Sigenda kulwayo. Nze olumala nti ogira nga n'emmotoka ngenda gireka mu kkubo nga yejja. Nze ngenda ninnya express nga ndi wano eno. Anti kaakati era togenda katikati. Kati. Atiste essaawa ngezi. Biri oba enkya lwaki si nkya nage buli essaawa evaako weeti iwala eyongeza ebintu iwala eyongeza omusa buli ssaawa yitako bweti banno tonna bategeera atiste essaawa ezi biri zokka bwe ziti kati mbuzi kujjako ki kale atiste tugatte ziri zogenda mumala nga toliiwo nazo tuzigatte otandisire badda kinkolere bambi fukamire
Tufukamira. Sagara nyo kwegayiriza. Omanyi nange. Tuzigatte tutoleko. Nice, man. Kubanga.
Kajiska kan nawa kunyongonga. Tika nawa. Na ye? Sebo di dirwe lomuntu o? Banda. Wanwe kaya yebe. Wanwe kwa yo. Kano. Oh. Kano. Oh. Teka kore o? Kage na kore. Nya kwe iza. Kwe yuna vikole. Yuna vikole. Chichi. I am the Kakamula, Nicola Karika. There is again the Kamula Puranda, the yellow Kadia, and the Nanga Wing Kadiako. One Kakati, what's true? They were Kuranga. Kakati, Yakira. The Kanki Ambekat. Puranga, the Inchman, you're coming on Kurangi. Wait. You get a tree and get a warm get up. And I'm with the yard with them with you. I'm not saying it. I'm not calling you. No, calling you. Un par de coco. So ya gara ku yisa wanchi manyi ata we buza buza wasomirange baruba mu basa ndeda mara chulira ngochi nyamba atugono nyira wali bunafu wange chichi ngen kutandike kona ngen koeke kunje mbora I'm I'm going to tell you that I'm not very sorry.